kante kamumeka. Nema abakazi mamuloza kututegera kuli basiru. Mamuloza bimutu kwa tutubitegera. Tetubira ba. Echo. Sana zonta demo zonji demo mpiti di. Yokato oli mukumanyira. Ikyo kubiri nze siku kwata ngaku. Omani jenda kuzidira. Emera wali jenda kweba kila ku. Nani chakde wane ni kondom zani. Nga menda kweba kafu. Nga kondom. Uwansanga mchinabiro. Uwankwatia. Nukwata. Abatande bagamba. Mwati wazu ukusere yero. Hey. Uze rwasa. Hey. Balalu. Mwati wazu ukuse. Balalu. Soko babuzeko bagudde deddalu otaddeko na ibi simaindi otaddeko na ibi wetuli leka mbabuli lemu abanda babampuliriza mwino kubera na magezi obuvubuko obwo obutalina mirimu bye bukola okuddira abantu ne babateekako emitwe ne butandika okulaga abantu mujja kusula abantu eddalu nga mubalaga yate ono lwasa ono gundi nze mbeera mbuliryo bwa rayisi obw'ekikeekyo nze sibeera mbuliri bwa rayisi akatanda kalinganga akasula mu mupakasi baka kubiye mbuliri nakutidde nga okyuka nga tulera totemya totemya ne lwaki oba totemya nze ndibogo nakutidde nga totemya sibampise kali akalalambala ne kafa nakulabye nga totemya nga wekyusa bwoti webagira side bbiri nga bogisi ako katusoko bauze kubanda ategeye nti tuli mukulya sente nani stop miaka jejimu twakula tutakula tatujja kubikola byetwakula tujja kubikola akati nze ndi mukweyagala ngenda wano kulya byennyanja lwasera mugambe taddamu nakwogera nabo kumwogerako nsima ya biki biki bakye baagala kwe kufuna erinnya nga balifunira ku muntu akozeewo osegedde kati abanaku abaavu abankusere bebabera n'obuddo obw'okubeera n'ebyo buyitirivu naye wakati omuntu kontaina zo zize zima china kati nze bwenvaano ngenda ku musenyu gwange gw'ensima eyo tv yange njagala gizzaako badde nzize wane ate lwasa gumusinga ate lwasa yagula shares mu tv yange senga afuna amaaniraengenda okukola kubanga kalo ati olwali tufiisiza tutya lwasa tufiisiza muleete omutwe gwe nebuziza akasajja akafaanana obuyigwe katiyo muntu alina kala bbiri muddugavu muddugavu ate mweru anyirira tutuulira nga bwenfaanana yayogedde mbu yansaasidde njala manaja amugoberewo amugoberewo era oluvaayo eno ku kyennyanja njagala duleva emmoroka agiteekewaawo saagala mu bantu basiru abatayiya mangu onsaasira ngaoloza nabadde nze olyoko nsaasira nakala bbiri ekirabya ekisajja kiddugavu eno kirina ebintuntu mbu lwasa nga weevulungula nze gwomanyi nga naye nze onyinza okwendera bwafaanana omanyi wafaanana tebalabangawo kati obwobugundi obwobuyumba obwobutanda bwabanonana abafubi abakatandika obufubi tebasobola kusula kubajja okuteekako buno namisaala gyempakakozi bange tebasobola kubwebakakoeyo fitina efitina lwasa bambi walamanyire guma kubanga kati gwe ofaana kwanga omumerika oyo yaleeta traini mu nsi amuyita kanange yali mumerika bebatondawo amerika bebagaga abatondawo amerika abantu abo batera nnyo okubawala nenyo abantu abakola ebyamaanyi ati batera nnyo okubawalana ali ate katukwekirana nti wayagala ati waffe
art batono nyo abamani batono naye bano abano bali bantu bamanyukura no tumulira na dale kibuga Masaka cheunya ekibuga Masaka nze kinavayo kiyambe katika nkubuze nze kubyenine Kampala nandi badenzi mbe Masaka nganzimba yo biki baloza twenda wakudda basiru usiru tebategera nze kigenja galo gena mune sigigenda mu babuli bakusudde bwa katale Abato kuana wana ntu oruwa manyi nyo ofuna ofuna chi lecho vola bakakati na salawo ataina kabumbi sogera na jovanyo ya bana ayina kabumbi banna na kwa baga embera bojiteka kumpi na abayaye abaine 12 bachebana aba tubakola chi basule mu yumba balinga ngambwa dakike bwa saja bavude kufa kwa lokechi nebabukira bagenda banja dirumbuye babanja rumbuye wabwe mwafuna bamanyira azumbuye naye yafuma afuma nga bagaganga afuma bagagwala bakorumbuye gwafuma owawansi kwalyo ko na mba siki koga matuwo owawansi yafuma nga bagagabuka afune linya ngusente za government tochira bakirumbu busende za government naye bamuwe naye bamuwe naye bamuwe rumbu yandisende za government usai na bamuwe sende za che tuenda kulya byinyanja va hona awe akati bali kundo bafunye kisajjawo kirenga abo musajja eya ngende yo video number atelate bafunye musajja Onorwasha aina matwa mawawafu. Akasika yaka ine nkona. Nekezinga kamera nga. Baba kazinze langa kanaku akabaka. Bamuletange bagaga baina sente bafana kana omuntu. Omuntu afana na kuboleta. Okugeza kaga baba. Awuli deyo ne chaya samye mba hakati leo tukusirisi. Mulelo ye. Tukusirisi kuchi. Mbuto cha agenda tugenda kudamu kuogera. Olone receiving sente. Simanye. Ndoza chene kandoza nesifuna sente. Walege dao kufuna. Mwala ze obwelele. Obwelele. Obusanya mwala ze obwelele mwe. Atukwesete chikuma za kisirani. Ndoto jeno kupichi ndoza. Era kati uli mutagi sovuga. Waze mutagi sovuga. Zamanze zamanze mwaganyo. Mwaga lwasa yagana. Yagana okufugwa embwa zabantu. Yes. Abantu bayina obulamu bwabwe ne lwasa naye ayina obubwe. Yes. Lwaki abantu bagala ata ye lwasa alivinga obulamu bwabantu. Embwezi. Zenda bakuwa. Zenda bakuwa. Anayi bagambye tewazukuse ne ngamba yewe ayo mwana asuse na sindikira wakafananye nenda mu mundu ne ngamba muzeyi ya chuka ya kati anabe kizigo ne ngamba kati watu ogwa mu kizigo ne ngamba ngo mutegwa bulaka eno wanso ali mweru ne ngamba lero nze mpedde ne bateko msajja nga ali ku side biri kwa chukira bwati nga robot zibyasobedde Nakame ndi mbogo. Njuka ngambogo. Anti. Eh nenda batote myane ngamba. Ah sadya bamukwatira mu mochale. Ni ngamba abantu banashi. Eh? Sadya chadenge chafa. Nakunga tani chafedda. Ne wama ango kato. Kati abantu we bacho kwakati mbalabye bagamba. Tamuna chakubakola. Eh. Mubareke no busiru wabo ku Facebook bajja kutuuka ekiseera bavewo manyiwo musiru bwatandika olutala ate olutalo lwe lumulya kakati waliwo abakazi abawuire obubi ennyo baali bamanyi nti Lwasa agenda kugwawo kati abakazi ne batandika kubeera nga bazibu batandika okubabagira baabaali balowooza nti webamukubye Lwasa ina abantu ba representing abasajja abali independent aha abakazi ucho
kakati mwaba mwa mwali presenting ane katolu kwa mwali abasajja bagala independence ya abwe yes ngabo wasizo mukazo mukazi si ya kuwasiza gwa mwasiza leka kati eche yensonga chechiwaranya abantu bagamba yesh katolu kwa machatu tama tacho chibachiga tuchigasa kumusuru wacho lwasa Bagwa ya mubi. Bagwa ya mubi. Basura mubi. Bazadde ba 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 ba